leave me wet. Got you by now. Was in your sun. All the body of your shine. God, you leave me wet. Oh, sorry, shine. Itamu tandike video. Itamu no. Mangane bonsoir, bonsoir kwa binda kuzi. Teka mukatoni kiwota katono ka mixing. Agamba mbona salirizo omusango ndagusaze bubi. Nokubeera omwesimbu nga mpa ensonga ze. Sima spirit. Sibanga ndi ku spirit. First and foremost, ena soba kubagamba nti kyakabi nnyo okubeera nga neegaseeko olunaku lwa Sunday ngenda kuba kubamba okubidakiika 3 kagammala manye nkya gye ngenda okujja ssente money me links dakiika 3 zokka ziba zimmala okubanga mpa ensonga zange zinso akatambi kano oli wadde mbuka downloading oba oli wadde mbuka tambuza kakati waliwo omuwala gwe bayita Nabatanzi. Nabatanzi presenter wa TV oba ne radio simanyi. Omuwala oyo ndaba video clip mulaba ku TV simumanyi bulungi, video clip bwe mulaba nnyo ku TV.
Kyemumanyi ko muwala mulungi mubalagavu alina amaaso ali awo amola mulaba mu bakazi bolaba bannayuganda buyinza okugamba nti nina tusanze omukyala ba munnayuganda ba muganda nga mulungi waliwo osanga omukyala ng'olaba mulungi n'ogamba ogudde ku mukyala nga mulungi n'ogamba alright ono omukyala mulungi mubalagavu kuba presenta muganda nze mulabinga ebintu bye byonna muntu muganda nga alabikako kunge ba presenta tulina abaganda ogamba omwana wa muganda n'alabika bulungi n'abatanzi zidenemu n'abatanzi ayina mwezi asageza zayitamu ng'omukyala yemeera ingeya mawulire gw'abakazi bane bajja batambula y'emyataka n'abatanzi ayina abasajja abazaayagala era ng'omuntu yenna wajja yagala abantu naye ennaku zino story ebadde erwaninga mawulire nga saagala kugigwa nnyo tutumu oba saagala gigwa nnyo birowoozo olw'ensonga story zino bamanyi diversion zimanyi zi diversion naye eno si diversion ali eno story entuufu kati story eno nga balaga nti bayanise omuwala gwe bayita n'abatanzi bamwanise nti omuwala alina omugaga wabadde ayagala bamuyita Lwasa nti omugaga ono bamuyita Lwasa mwenna mumanyi Lwasa yesiba ku badizaya yesiba ku bantu musajja ali eyo bano abasajja bano abasajja ali eyo akwata tenda yakoma ogasimanyi embogo zino zebasibamu abantu abafuuzi mwanziro zebateeka zino somayizi abasiraamu zebagira akwata tenda zeyakubeera nga bazinga maiti bano abasanyi zebaziramu sibu mwananda nebagita bisamba zebazekazira mbazira ate zino enjeru guzi yakwata mutunzi wansene naino mabondi soyi mu motoka aba nebisajja bilitamina ku speeding ali nyale bigagga bidyo byarogandi sajja kikatuli kyaveyo Masaka nga ndandika video ngera soka njogerenga muganda nge Masiwo yabagambe nti golaba ng'omusajja nga ava Masaka omusajja bwakugamba nga nti nva Masaka nga musajja mumpi ng'omusajja teyasoma newankubadde alina essente naye nga mumpi teyasoma naye nga mu Katwich mulaba edduka bino ebisajjasajja bino nga betulina bino byebayita birwasa bino webikwata ku muwala wammwe bino ebisajja mbitwale ng'emisiri nga bizze mu lujja n'abatanzi nakugamba wanude nakupostinga nakanamu so ashamed nakupostinga nemanyi olina kye bayita ennunu ezikubeera nga zifuga ebitundu bye ebyekyama ng'omuwala nemanyi mwe bapresenta abatakwatikwako naye ekyo nkimanyi bapresenta abasinga mulina kye bayita omukka mulina kye muyita enjala abapresenta abasinga mwenna mubeera awo embeera zammwe zanayise tosobola kukolera mitwalo 5 otabeera malaaya kati gwe ebbanga lyomaze ng'omwozola amaaso ku TV olina siriimu Lwasa yafiisa abakazi 3 emutukula gye yava e Tanzania era kivalaba Lwasa omusajja gwe yali mukwano gwe yali asinga best friend wa Lwasa yono omusajja omutanzania gwe twazizayo yani ono yali agenda ne assista mukazi we ku gundi was this man bwe bagamba nga musibanya agala shiba kuno omusajja gwali gogeranga okukongo gwali gwefuna mu billion gwe gwali omusajja gwaddayo gwadduka e Tanzania best friend gwali gwasookeyo Mwanza Lwasa yafiisa n'abakazi on the country on a serious note kati gwe n'abatanzi wafuna dda siriimu bino byensiba mbagamba gwe n'abatanzi ebbanga liwadde osofuna omusajja ayinza okubiranga akwagala naye mugende munububiri omusajja Lwasa kigogwira muli bannaku bazibu mudda ku TV ng'obu kati gwosinga kye Flavia Namulindo ali mu struggle Flavia Namulindo ali ku kyeyo ali Boston oba agenda weno mu America ali mu kuba kyeyo kuba yagana okwetunda Flavia Namulindo for your information abanga Uganda eyo ye mu presenter yake yagamba kangenda enjeri ira ali mu America era atenga singa yali akomyewo ne kigomba ndi agenda twala obwemupi muli yawo musiga busizi makeup na kutunda busolo na omusajja wagenda kuswaza kati musajja kyagenda okuddamu okwagala gwe masikini muli bamasikini muli yawo bulebeza mazibalinga mmana mudabuzi ku TV mbusayo mukola program ozenga abatanzi mwe baba posting ku Facebook ne wesiga amazimu gundi wesize amazi abantu batandise okuwana wana wowe no lyawo bimanyize n'abatanzi ebijja kapemba kyali kikwano ki kazi kunna abatanzi oyo abatanzi muntu gwado abadayizo gwa mu nkuba kyo n'abanga sente kamuwa nawo omugaga wa muswaziza sirimu agenda lumba mu embizimwe ate mudene mwana okutogulule nawo mu busige nawo bujemba wa girlfriend ba mu Lwasa kigoyaga akuto omukazi asinga okubeera owala isira y'amaanisi kikutte Lwasa omukazi asinga okubeera owala isi mbigandu bagambe yasazeewo okugenda ne sirimu yasazeewo okubeera nga amanyirwa mboze sigabagaba naye kati oyogera okya ku mukono ogera ebintu by'ekisiru ng'ekyo naye yagudde ku kikazi ekiri awo naye kyano kibadde kivudde okukimanyi mu kyekimanyi enjo waawo olinga amazi musajja kiri akututa alinga amatako bisajja kuwoonona bwonoonyi bwawala nze muntiisa okuzaala abaana abawala mbwammwe bwewenda abanga bakukolera ku bbeeyi ya mwini muntu okutiisa nakyo kiri oli kyambadde Gomesi mubatwala embwa ya Lwasa bwetwa yembwa ya Lwasa siposanyingako kuna abantu ba ali mugundi ya Masaka campaign nambe yembwa yegula ku Museveni sibyagala bene ebisajjasajja ebigaga byesibikukira mu Museveni batutte nakyo kiri oli ne Gomesi mu mugagga Lwasa togenda bo musirimu omwere mbaguzi sirimu can't you value your life okutwala sirimu n'okutwala muka primo ke bakuwadde primo ne bakusiize nagisi
boy chibaito okuba ku lujje banga ndene kasitolwa ku lujje mosilaikiro okutomera tewali tekikuka kakufumbi ojja kufuna abavubuka bali mu maliya chibana abavubuka vuka basobola okubeera batambuza eki nebyo bipapira abagaga n'abatanzi baakoswazizza. This is really pathetic. Omwana omulungi nga gwe omusajja n'akola statement ng'eyo musajja kyayinza okuddamu kwegomba nemubeera ku butivi wabakabushenga abakozesa akabushenga ajja sente ebisawo bya bisawo tewa Museveni n'abijjayo n'abateekaawo nga mwemba bukitivi namuganda zaato tobanga ne bamulabisa paketi gyasula mu nnyumba gyasula mu ttogero purezida kyayinza okungamba kati azina omupurezida ayimiridde emwalya purezida ki ali Uganda ali awo mbuno bannaku bazibu kasikigenda katabawana kanga shuba kabagamba bafune age buli show age kati waki lwasa tamuguli lwasa yakugula ate yamaze okugula n'akuswaza washobiranga Flavia namulira nokwesa ekifo kyo nogera ku struggle siga bwe sizimazi mu face bili ku stick noteka ku Facebook ntiba ku commenting ko mbusibanye mbona abatanzo mola amazo kulinga abentenia musanye nabagamba mwene nsegenda kuba kuba look what is happening today nabasajja badde mwepanga kaba bagulira alugo namazine muteka ku mwamba bibaza nseka to balabisa look what is happening to your life mbwa mummu. All of you Ugandans will wake up. Programs in down Bumogira Smain Mukona program, Yasmay Bora Mobulida. Oh, Kule program, Bulida, Bora Bumogira Mobeki Sekarasa, Sudo, Nagara, Hagorogos, Nabokas Baba Niagara. I must see Kamas in Mass, Magazine Salon, but take a Kamas in Mass, who meet us my makeup on the popping gum, my copics, my copy gums, my for the data Kakazi. Kalinge bigude bigende ti nene ukali wali ne body nikasiri mukagenda ne lwasa nako bagenda kasula naba basajja bakwata abana babanabe babasoza swaze usudde wona teno moyanjulo ono bino omulabise sirimu omu wa primo sirimu otwale omukazi alina amagezi you cannot settle for less. Obero tano musajja atasoma ngalo wasola kuwanika linyali okuba munyakwata tenda yokubeeranga akoma gembogo z'abafu mbusimanyi nafuna mu obusende sente nezino zasiga baba gundi ne pema bono bakubangira abasimanyi goloni nojanga agenda kujja kugenda nosema simanyi masiko nokola kaddiguli ko bakakola kyambogo nojowereze gwango musajja nagenda kulabisa ng'ekisire kujja wasomera tewaliyo toyina oba obiwe makerere toyina ba ogiwe baba obiwe kyambogo emwera menera mufuna basajja batasoma je mwasomera tewaliyo basajja bemuyina kirasi obanga basoma nsema ko babugumizibyeko babajjawo ku mirimu gye mulimu mwena mugwiragana na bisajja just munakwata tenda kutunga mukene ono musobozi simanyi wabitenja bitunda Kongo mwena represent ebiri ate mufuna temwina gwe mwasoma naye. This is my question. Temuli nayo be mwasoma nawe ku campus mwasomera ebikosi bya mwebera ku TV. Izi dagara sezi here you see. Afuna mukazi atawa ndebo buna bakazi bafuna just rubbish. All these TV presenters are just rubbish. Omukazi n'omukukira ko sente mu kugulidde pipe bakutubudde mu primo nabo omukazi bugundi bwayamba dogutete ibulayi yita mugagga omugagga lwaso oli okubira lwa gulasa muswaye kuira mugagga omukazi yandibadde ambale boarding ya rais mu kwanyula kunako n'abantu baposta ku Facebook yandibadde ambale kitegule kikoyi kya rais kyona bandi omukazi talina nabyanyumye muswaye musajja mugagga akagundi kabadde ka rais nyombo yo mugagga bukedde we nonyenya abantu but kirungi nnyo nti abasajja nga abafinanse kuba abakozi babatazo bateeka wansi Bongaga lwasa atute ejo ambadde ogundi boarding yala yisinzi bwe leka tebamanya abatunga boarding tewozi wacyo bawadde mulimbe babira nga bakukolera noyo musanga mboze simanyi n'abatanzi n'amanyiro omwala ali ku Facebook alaba pengerero because omwala zize nobody bamyo bekolera omwala alaba video na bamatako bonna bannabatanzi temuli nze kibabuli yabo na temuli muneyo basula watirika kamera zituke wabo jabira mu kamera bino just bigorogosi badukwata mu kwase bisi ngabiyamba sebagamba oli TV presenter bugorogosi bakuteka obutesi bya TV bakuformattinga ne bagamba kalibera kubenga program yetambula these are all rubbish temuda muda kudda ngokuliriza mbuze n'abatanzania mu these are all fake people omuntu agamba ngati ndi TV presenter mu kubo oluyimo matu obakazibe Kopigalo, simanyi kopigalo, kutu omukazi n'omulesi gw'otutte ng'ogabidde emmotoka nera bakagologozi k'ogabidde emmotoka. Mazi, osapu osalinga wano gundi wemukuwa wenyalemu mu kadulu akawedde musimanyi omutaddemu ssente gwe omugagga lwasa. Musima obugologozi. Masanyuka nyunga semwanga afudde ne mujoga ekibuga. Ngase wange mujoga.
Fifi the Queen balemedde ku mazima n'abatanzi oganya okukola police obulungi bwo kugundi ya Bobi Wine. Use your beauty obere kugundi ya NUP umozora amaso wa NUP bakuwagiri n'omukukuteyo mubeera mu bagagga onoonya mpale ya siringi 200 ono Natural TV onoonya mpale kwebasaka abasajja sajja bonna abo mpale zonoonya justice n'empale ziranja lya gistring temuli iyo to wa muloto wa mbumpi nyo uloto wa mbumpi nyo mwamu Lusango mwala na hati ya mozi, that is a preview pizza, no chapa matapu. Bako kwa kutele bateka kuigude bateka green screen bateka kwa static card. Ngo chombo omuntu mboti desemanye TV pizza, mbiyo fearing TV that TV pizza itago chotiamu chama mabazi. Lusango omuntu museba cha TV pizza, mbiyo nabatazo musange kamanyina. Ngo kube ngwane kagwene kabange embizi. Yova okulinyira. Ngama muzinga batazo okula mulimo ki. Abasajja bosi bongo bago batandise okwanjala laba munno gwe bakubyeko ensinzibu gwalabiko bulungi bakubyeko akagologosi bakatimbe bakambadde boarding satu kazimba katanemo kalinga gine emigati gyabwe yinda oba ejantake ndi batutte naye ali awo ndabi omuko bapangira bipangiriro omusajja omugagga omwasama tasobola kuwandika linnyali nze lwasa najja mu masuga ngizo muko baga amanyi zinga baga mangawenda musajja kati oyinza musabiriza ko kyo mazi bakusuddewo bange bamaze kusula bakomera omusajja zakola mu public muna kwambaza nakugulira nakupangisiza abo omusajja bakusomera nyuba ebyo bimusanga tewasoma olimba bakuzira buzinyo kujja ko ogwo omulimu tebulya obiwe bakerere golina kwenda batanzi n'omukazi nyiri bamwadde mu lukanga n'omukazi takkiriza omukazi agamba nti wale pulimu nti wale nzikirize sirimu naye nga oyi otukidde okujja ku mukolo gwera lwasa yakubadde omuto bali ku bupulaasi memuli awo bali ku bupulaasi memuli awo yaba mukazi muli munyegera funa nga bano bagundi Fabiola mwabika nti bakutandeko kala omuntu naye naye mulungi kala naye yafunye omukazi n'amugye mumindi ati Bujingo video no manye gina kutukako zigina kubulira nga muganda bakuwa Bujingo bakuwa tenda emanyira Bobi Wine on daily basis Gashimba soka n'abagamba ne mugamba Gashimba munyana Gashimba n'abagamba abalokole basinzo kuba Bobi Wine abakati kibamulwaniride ne muwakana nuli taserwadda Sebadde ino omusajja yagobye honorable Walugundi ku radio ye mutavumira ko Museveni. Nuli yakugenda byajjayogera. Ayagala Museveni. Nuli yo pastor bagala Museveni. Nze newunyiza Bujingo. Nze bujjo kulaba bulabwa olwasita nze bujjo sijja kulimba bapasta simwetegerezanga amannyo ga Bujingo nerire bwentidde. Nze rire bwentidde amannyo ga Bujingo ndanga abasajja mwenze mutire kintu kye bayita abakazi banna. Zintidde ekyo kye bayita omukazi mwala. Omusajja n'abanga yatana amannyo ng'ambadde amannyo gaatana. Sikuvuna bulanga gaatana. Nina akwata milioni 2 n'agula akaliga n'akawa omukazi. Ne mulimu nabo abanoonya obufuna najja n'abasabira n'abasako omukono gwe. Bali akusabira amannyo gaatana mavundu mazibu. Mavundu gaatana. Tasobola nagamba muno kangu ate akakadde kamu mbeerawo kale bandekemu kungendeko ko France. Azimba ennyumba gagadde n'amannyo gaatana. Nida sura gaba muno kange ne kulemu katuwa omanyo baga fixing naye musuma nina usogera ne mulimu abayingereko kisingo kunsesa mulimu ayine ingirika agenda ku pastor ya musabire mbu yaye manyoge gangereko agera bagasabire nenga yenyina amusabire akagere mavundu ono pastors namutidde ne banangira bannaye katonda muzibu nyo katonda mumwesibiro kati mazoizo kungamba yo mazama katonda jali musajja wakabaka nabagamba nze ne bamafira gwe mugamba bonugwanira omukazi swali bakula nama tasobola kugoba kamiko pimpi nanjibwa tasobola kugoba kuloga kasangi kubuka tebalina mizimu mitofu bakulimba teri musawo muganda Uganda mutofu bonna bajaji
Kalituda kumusuma oyo tasobola na kubanga amanyine Katonda gyasula gy'ateeka ebigirwa gy'akololera mwesibu ku kigambo Katonda mutuse mutumazeewo kati tulire mbwa akyeri n'ekkanisa okumanya omusajja ono mubbi mbwa akyebera n'ekkanisa ng'ekkanisa si nzimbe yakwata ekibangizi n'akikokeekoke ku masiba ateekako obutebe akimanyi essaawa yonna alina okudduka Mazigwe ekkanisa yawe esiiba etambula ng'omanyi essaawa yonna musimanyi ekkanisa ye bagiyita batya ne musangamu abasiru nga bawuliriza munali mu bagamba kwe mazika kyangu otandika kubeera wa ndagawo omuntu gw'osabidde Mazigwe n'atereera wesibe ku motoka ya Bobi Wine wesibe ku bantu abagira people power balese engundi mbulira abantu bugingo gw'otadde gojje mu mbeera nga si mupange mbwa gwe n'abeera bulungi leero kuba ennyumba olina ennyumba ziringa 3 zonna gagadde ovuga emmotoka z'amaanyi Museveni asiiba akuwa obuyambi naye ezo enfunze ezo zitalina amagezi ezisiba mu kkanisa zo mpaayo embwa emu gye wali okyusiza ku life kwe Mazigwe njagala oba omanyidde la Katonda genda osome bweke ekitabo ky'osoma mbwa ggwe enkya nneme kujja kukola live video akasente olina amaanyi ga Katonda tolina mafuta ga Katonda g'olina mazzi mubba bubbi ggwanga wana bulokole mutandise okubba abantu eggwanga ekisinza osuula Uganda ku kanisa mungi nnyo mulimu ezo embizi zisiiba zisumbasumba aba ne ziba bese ne ziba blind ziba blackmailing yawe wena niwoga kusagirisa manyo gasobola nakukuta newo kwata oluwawulu ne bagamba olukuuta simanyi ebaawo tosobola kukuuta linnyo lyoyo mazze erimu ne lifuukako tesi eryeyo nate munange tuli mu nsenzi kati Museveni asobola omukozesa adibaati ya Colgate Museveni mutabufuwa muntu asobola omuwa adibaati ya Colgate bugingo nga yagikola nate nga yabadde akozesa break akola adibaati ya break food uyasobola okukola adibaati ya Colgate oyo mazzi numulaba kwa adibaati ya Colgate nakugamba kubira engalo ngagulinde kukubira mu ngalo ez'amaanyi mukama engalo ez'amaanyi nga mazaani akubira mukama engalo ez'amaanyi gwe mazzi newo kwata oluwawo n'ogamba konga kuti ne mazali ku Bobi Wine kati agamba nnyo bode boza Bobi Wine tukubaza Bobi Wine tekuli mbweri nabo mannyo sebo tukubuuza amanyo gaba kimbo kyakula amanyo ayiri yali winawo kyakula amanyo kweje emyaka gwe matako umanyire Bobi Wine bagane sente amaseka kubeera ngazijja mmanyi Bobi Wine okugamba kalika kubuuza wako ku Mazigwe tolina informed mu kanisa obako omuntu gwobuza Bobi Wine yajjawo obugagga abijja obugagga bujja mu people power babujja ku talenti wakula mulimu kyo tunafuwa kyo wafukula mulimu kyo tunajja mu busumba gwe mazi busawo Buganda kumala ko kyamba sabule buzimbi kanisa endala mulawe nga libera kanisa ne babba abasiru kumbaza Bobi Wine kulikali n'obwo obunnyo kuliko bagamba obusiro bw'empisi busobola okukwata simanyi obusiro bw'empisi busobola okukuuta simanyi steel simanyi metals of steel n'okwata obusiro bw'empisi oyo mazina mugamba gunyunguze mukama amanyo gasigala nga we gali naye yali ku Bobi Wine amanyira gwali soko fe ku bizibu byebirabika ebizibu ebiritaje ebikwatibwako ebirako ebiri visual otubirabwa kikala tumanyira ate kwani agamba Bobi Wine musibanya abaana abane mbunaye mboli kugumu ko manyuko uli kumuvumba kwa makula kati makula ina ali ne yatane mana kubo mugwe bakuli so kama makula omugwe bakuli kati awo yatane mana obo busoga bwa muteeka mu mazi ati no maro muteeka mu obusagwa ati no gamba bobo buli nenga bwinga kubira ngalo zo manyi mukama engaleza abali cyo bakola ekyo kubingalo obuvumba China Pakistan watwala amazi Nacho kiriya ngangulira koleka uli malaya bebiro binna batazi bibadde njogerako baga musajja alina kulonja mu malaya era uli malaya wakimanya ino omukazi we noyingirira makago uli malaya tulina kyo tugamba makula kumanyo ku boyfriend wa musula era atonde ebizigo n'eddagala ly'ensansa boyfriend we soka gasolo musula we yali n'eddagala ly'ensansa kuna kungamba ndi maka oyina boyfriend nga lukyolo yali atonde eddagala ly'ensansa gasolo musula mbwagala omusumba makalega kimabere kigokwata mabere kigeba bakwata ajja kuluma moyo gweberi oyo mazi oyo musumba mbwako busimanyi buna ko yonke bujinga agenda kera kumacha ko yonke beri nagenda kuluma abakazi nipo zambe ziri sensitive jukira kayonga kalinga mpisi obunnyo babulabe bulinga bananzo yakugambye omusajja avumula obunnyo bwali kagoma nati avumula mbwange ekulumi yasobola ovumula obunnyo agenda kukwata ko nipe yo njulabiyo bakazi nipe bira sensitive omusajja wali yonke nyesobola kujja ko obugundi buno ola omusajja abayonko obubi jukira obugundi bwako bulinga bugamba bo
kuliko obuntu bulinga steel wire obunyo obwe butobera dead kagenda kuyonka lomba kuli ate kana muyonka emeka kiri bakigulire bakigulira akalega ka bilioni 2 bakigamba genda kugulira njali ya milioni 6 nekiteeka wakaso bachiwonya just enyumba yali etiri kama chombo chikazi kya musuma kigenda kigamba musaimu watwaimo kama yebazi mazi ngoli mchumba nga wayiri amakago omukazi omulala bwensi yonna gwemanyi nabajja kula ngiro oyo bujingo omumanyi nsi ya leta twamusanga ku mwala gwamuleta veri wawe Rwanda bine bennyanja bine mutalo lwa bisimanyi kyenda mwina mali ya mukolola ne musula wane mbwa ne kati ndira mulimu wogobirira omuntu emmale bwe yakolola nosanga ebina Uganda ebizaliwa n'enzalirwa n'ogolola otyo wogobirira otyo omuntu emmale bwe yawanda ku lukala funzi zasigalira za veri Rwanda waabwe ezo mu lutalo lwabwe sonyezo abatuse twalulirira mu kuyingirira ensonga ezitakwata kugwe mazi tuli mu nsonga za Uganda ubu nsonga twalulwegera sirulo wafuna funye mu bisano biraka abasiru botegerera ulutalo siru omugana utalo amabwero ojja kuluko ubu tujja kutabukira tujja kutabukira naye kubanze mali ya kusimanye semu tundu za kuwanda kumbe kuleke shoga kuleke choga ulutalo nawe novubako nosanga abasajja bazira moyo simanye ba Samaritan bakupanchize pakinza akafubo vudde mu obuzi olukejekeje lwabayiri nalo lulinda seba balowerekera nze gubezango no manyira mbo lazima ibosema mukama sema nze penge nzogezanga no manyira gwe mazi motekateka yo bumesa bugwe bujingo oli musawo wawa musomo mugundi wawa gwe mazi nekisempa na ule kitandika kisempe kisabye kisiru kimazi ekisinyi kyennyolo kidala kirimba limbate mukirwanisa abennyolo gwe sempa mwe ndaba mazi njagala mwe kunganye mumbite muyinza okukola gosinga Cipriano mukazi bwala uli kimunnange nina yabayagala kwebuzabuza amagezi ne mutereza tibwika kamazi gwe bakola obukolo sijesta kakeja project of akakeji bakola bukweruzi wa male kuwanze niwe nzalirwa ne zaba na Uganda abazalirwa negoberera omusajja wajja n'ebizibu byo obakubiyemu ennyumba era kyali mukubira ng'omanyira abantu bali mukuleta sente abantu bafunye sente zaabwe abantu bafunye ebintu bwe wena na watu se mnyo motoka ekuluma bwikikalira pastor is jealous pastor wawazi ne busira bako tubuno gwe mulembe nga Bobi Wine a expose nze buli muntu simu 7 a expose n'abasumba musumba wo wabira n'ennugu labira beka kye kayine n'ennugu kye kayine omusajja neko kala bakasobola okujja motoka eyo bushuka ndi bujingo mu motoka kya basolo jigula no gamba mu pastor asinga mwe musinga amachati mwe bambonye magatambira mu private jet mwe bambonye pastor liko zebicho no mondo gwa leta tambira mu helicopter abasoma mu magala eswaka nebino bikunyiza bino kulaba akavuka from nowhere ghetto boy being prosperous nga bakangala igwano yes Boshi Bobi Wine to worshiping anga Yesu tutali Yesu tewamuli ogolabe ku Yesu teri Yesu mu zabo z'abantu gwe mazisinga wali Yesu singa abantu badize ebyabwe byo babye mu kanisa abantu mubateka kama mafuta mutereka mafuta nabira mu kanisa utagenda mu kanisa ndalo musibi dawo mu buzabuzo musibi ekiwani no munyagulula abantu badize sente zabo zo bazimbe mazokola muri mucho omulala kujja ko gobusuma mufunira bwe kimwe ekyo kigenda wakatono bakigenda mu nsawo false akakeji umanya ko chubi nawo manyire Bobi Wine wako yaguze moto ko ikwatira ko gwe mazi manaki walaba unyibe mana uyingide mu family ya muzato okole yo kigwe mazi muzata ngo fo ina bya family ni minister wa wabigira yigira mbusonga cyo ira gwe ke kwata konjo wabira abana no weteka yo moto wabira guri no leta wo bunyonyo komanyo ko muzata family yo yigira mu magalo kubebe byo musajja n'abana be mu ko bana abakazi gwina kiwara to ina wo koma wabira abana no teka yo moto komanyo ko uyingide bidwa bamaseka muzata nabi basomeye kiramo ki yagamba abo n'abakazi bakulusuma abakalusumu bona bali batunzi bamala muzata n'ababuke ya mujawa ngayagala abasajja babboda yano musajja gwe yagala nga atwala abantu simanyi mbuno simanyi atwala nga akola mugundi yemeka muzata n'abimanya muzata okusula oyo kikazi yali akimanyi kenza yakafuna kato muzajja ali mukulu mukulu kicho osuye muzata omuyise musiru muzata ali emyaka jigere takyasola kamazi kayene wo kulandunga nagala kawoza amatenze mwana wenge afa gwe kulusumu muzata ali yakusula leche yamulwa kiulinde Nolese nachora mwekobani mugobe mu baby mali abana bomusajja moyude abakazi bona nabo yabadde akaba musajja ni magwa kizimba nyabo kabi yeri olinga amazi kabira mu yeri olinga amazi muzata bwe nali yabakuwa muri benzi wagera nge taira li mugana nesiba kunyonyi obuzindira nga abasuubuzi banno mazi muzata nabimanya nago bamazi bona basira bwe babiri ndaba mu abasiru no abera n'abana nkaaga omuseka omulindai n'abana basatu bokka
Omuzato badde omusinga tutu muna sente. Waliwo omukazi waliwo ayagala omusiraamu budde mazima. Waliwo omusiraamu alaba vidiyo nga omuzato akusabye omwana badde oyinza omumuma. Shake. May you so rest in peace. Kibe ekyokuyiga. Muzaala abaana balinga mbizi basobola kulabirira. Nti omusajja atuge ddiini tugasome tulina okubeera n'abakazi basatu. Muzato abadde abameka. Temulina okubeera abagezi. Wadde omusinga imaani. Muveeko ebyokuyiga. Nosanga omusiraamu alina abaana 5 mu 2 embwezo. Cow wash. These are the products we find of Ivina Nagombo cow wash. Fefufiridwa abantu nabali baze mu cow wash. Obo ufango ufa. Yes! Wali tuzeka tuli bakabu. Bongo ufa ufe. Ndaba zokusoneko baze kwirabisa. This is the why we are having people like Ivina Nagombo these products. Kubantu ndo baba zara bayi tosola kubeera ngo omanya nti ino kwetegekira. Wibanga leba understand no kubeera make insurance. Temubimanyi so we need to educate you. Obo ufengo ufa. Nujja bakola mu video mupanga panga misa mubbe mali ya muzata mukola ebyo byo mumanyira abasiramu siri musiramu ye mumanyira mwamanyidde obusiramu ezo ensonga zabadde z'abasheeka kumanyira sheeka muyisa mu maaso nakyo olugenda yokola yoki abantu bodi kampala abasajja bamasheeka bamuzikiti bayinza okutula ebogere ebintu ngeze bazimaliza nga sheeka munnaabwe ne bazingira mu bamasheeko baba ekika ogenda ozunza amazigo gwe minister okola ki mu nyumba y'omusajja abatabuliko bamanyi dumojja wundi bwatyo bwe yali nandaba Ojiro cha abumu nabagambe kiti buli mukazi ye naina minister nga muganda jo oli mu position kuba nti bakozine mbana. Yes, toina bi wasoma nacho wasoma kosi ki. Oli mu position kuba bakozine mbana. Nanda abaye nyini ali asinga okubira malaya mu state house nago muli mugwadduka. Na ujja kuva ko ngujja kudduka. Oli okubeza itindo just oli malaya. We bakwagalira just bakubenga bakwita mu state house bakubenga. Ne bakuta mu dingini. Uyu ekifo kijja kirikawo. Omukazi nango oli minister abo nabalumumba abo nabamaziba bakubenga lo minio. Tewali muntu yenna sawa zino nga muganda minister nga kifa kifuna mu office omanya atunda akasoma mu office wa government we kusonga ki yajja tewali baba temuli bagondi basimba mashika bayinza kola kwezo nsonga mumanyira abantu wa kuda mu kwetwala wa muzata yagamba abakazi bonna bali bamalaya nga batunda obuso kulusumu manyi video eno gira buli mukazi malaya muzata ali yakugobadde Noli okazi adaka abire nyuma naye yali mugoba ddamu muve mu mali y'obusiramu temubba bintu bya sheeke mupanze panze no malayo omu abise munnaleze mu minister bakubone simanyi wazimbadde nyumba muzata badde kabeseze zabadde akulaba badde nawo nyumba yezimbya amaze nyumba zenda gizimba ngomanyire nyumba ya seeka gwe malayo omuzera mu bana nawe yali yagoba ekiramu kyaga omukazi yasoka namugoba teri olina mukatuli kigo olina mukatuli kimukuso omusajja ajja kuba kuba emigo muzata simwangu muve mu bintu bi bujingu teri akimanyi nti bujinga ina abantu ba training ekyabayekera bennyini abajinga badaba n'omusajja oyo w'emukono simanyi gundi omusigundi w'emikono MP ne tumukunguliza mutukunira ntanze okungamba ebintu by'ekiyai ne mwanjala n'embidduka nenga tekimanyi andikoodinga oyo wulira omuntu kugira amaloboozi gafa kumba ndekamu obusigiro yogera iko edda ng'olwandikoodinga likodi tumukungu that's why even na bikwata n'embireka ku internet byerangambe ebintu bafuna akabinja mu registering ono oli bugamba okozesa abayekera nze ku myaka ebitoze enkola abayenze enkola obuyekera gumazi yikimankola obuyekera ku government nga temuganda omukazi Museveni amuzere mmani toli muganda wa Janet muzo okungamba timwe muli banvu ese onange yayitire ewange mbukwate enamba omuntu omugamba ojjako ono registering nabitirawo era ebyo nabulidde obikola eyo mukono n'abantu bamusiba mubuzamu batwala eyo mukono mwera bakola obuyekera nze nabikoba bakibuula bakola obuyekera sinti kujjako Museveni wala kuba kugo babisiba ku Bobi Wine ebyo ebintu munoonyayo omuntu omuwandiike naabe n'ennamba yo babikola ebulaya mbagaita mu katulaya nga omusimanyi connection talina kukumanya okere ku machanga nkwaliza otsimba okere ku macho nkubira essimu ombuuzi kati abantu binawo bameka bitwakafuna ngokuba munange njagala nnyo sente ne museuza sasa bakugamba oli agala nnyo sente ngambe ejja n'otumukunda tulinawo abantu 5 on decoding and evidence ojiwe mu UN nti omwana we sponsoring abayekera banzize mu nkube entandaalo mu nsitakazi batuni mmono nze omwana wa Salo nze mutabani wa Salo pas chumi nabigana negamba kanjira mfiiro obwavu ku Bulaya ungambu tati Museveni omulaga kasajja gwe mukoddomiwe I even better than dino tuwafuna obulungu busatu mu Kampala I even better because I expected it wali yagala ba president oba you just as a destruction I even better Tabakara kama nikwadioge no tumeza nze nganza I'm just a blogger mugana ngisirina mu bintu byonna manyino kwate mu mutya nnyo bamazi mutya nnyo obuzibu muli mutya nnyo ne bwe mamusi wake mu ne lije bamusi kadi zolaba nzizo kuba na kasalomo
Nemutia. Nze nyinza kuba mu omuntu gufananira omuyeke nera bakana kabani kalogero teka mu stories nabukira okasiba kola statement ye yo the same person ngamba musimanyi ogenda kumpa deal ngagawale bashiru for IKEA products manyi gundi tujiringize mu Uganda mulonye equipments bya farming wache twalimira ku equipments bya farming ngebe bya container ompereze set nakusaba sente bete ku bitwa container wagamba yo just kama yo jakusoko je wano mboja kusoko je wano mbobi usibaje mbo kadi this is how these people are mentally stupid. Uzongambe mbogenda kujo obadde contract kubera nga leta bitu sonye bikamula entamata kale muri banyankole mudiringira mata mwebyume ebikola mu simanyi mu diary mbochenda bacho neja second hand chipakire mu container kuja kubanga ojibu nkutadde mwaka gundi njala kukuba ku muto gundi boy sete nkubbe kugambi kwa misoko mpeze ke mutike container bia to buzabambi oja kola mutu wa Europe bojoji kebe wache wambeleza se tuwa yajagala okukebera mu Europe njimanya joji kebere ongubire simo ngambe ndi musoko mu sunzo obutako ngoli wali na abasajja terrorism. I was smart. I said, young man, I went and talked to my parents and everyone. I said, there is a problem here. This man wants to trap you out while Uganda government is sponsoring terrorism. The same move to but mutazo bukubisa chibuli kwata omuntu mbo namba bichibichi mu training abayikira. But abayikira busiba kujja ku government kubasiba ku bobi wine. I am friends with Sarah Nyanzi, Sarah Buzibuna Sarah Nyanzi, Nabagambe, she's my mom. Mukazi Muzimuna. But we all know Sarah Nyanzi in a DSTV Mukomera. And you are DSTV Mukomera. Again, I'm going to be swimming pool of Plaza Yoga. Not this. Again, I'm going to go to the free Nada, and Musika and Gami Kondu. Nada. Which kind of view is when you Jerry is that? Mujero Mulimo saying a single while I'm Gabata Civic, and they're going to Brian White, in Abida, and TV Tano. Ngaleta amata mwalabanga zi video Bani White yagula embuzi mu komera oyo bayinza omusiba e Uganda nzibu nnyo bokera ku machano ngamba nti Bobi Wine bamubuuza mbodi yaje emotoka stupidity emotoka yayingidde ninkulaga nti ya sayinize emotoka yinza kwa yagobedo lwaki toyinza kera pacho ngamba emotoka ino kubeera line namakana na amwile ame kuba eyo kyakwasa kyamaji sakyo mada kuze Bobi Wine kiresewa nemba jukiza kagundi kali kajira Museveni alina abantu be firinga NUP yayitawa Bobi Wine okwewanza kuba bonna DP bali baogedde mawo bamuwadde da sente nga kibina bakiwadde sente kimusiriki bayite naku bbiri bagamba NUP ne magiranga Museveni agoba abantu bagobye abamu ne batana abatano batta kubuza NUP yajita mu into existence Bobi Wine ayisewo okwewandisa the same thing happened with Eka je motoka yayingira ne yayingira etya mu mwebo nyinyi nabakulira Museveni abo tebakwagala yabajikiri yalinda nti bwotyo bwotusize eggwanga tumanyi mulimu n'abantu abakola panya ne bakola amakuba amatuufu kati nawudde bujinga agenda kwetamba omuntu bwemusomeo ate nno katika musese bujinga birabira tukola gy'obiwulira manyi video zino oziraba era oziraba sagala oddawo weebuzeebuze nti video zoziraba video zino oziraba tolina kugenda kutukola wakolo wakakeje kekakukola wano ng'ovudde Rwanda mu ntalo zammwe tetwabiriimu kisa kyakakeje kyekyakuleeta ofunye abasiru abagoberera kisima kyo mukama wa amaanyi mazigwe tuddamu kumanyira Bobi Wine Bobi Wine amaze kuteekawo kanisa mu nabba bantu who are you nabatanze muganda wange ebintu weddeko ne banno bapresidenti abali abasirise olwo kirekyera ekibeera ku NBS kalakata gwabire yazina mu ttako ejano maja kikoze empena muganda bosi wange Kenzo akizini Kenzo ngazina gwe mazi asolole mazina abunya akakeja ategwe mbodde musanje kikazi yani chikola ku NBS NTV nabalinga abakola simanye nabalinga abakola yabazala toto kile kimanyi kyekireme bakirina ne kuchikwane ku Galaxy aho etunyi kyemmana teza butologo masekeni sacha kakeji Kenza kutwale wa maziri muna utanzo kubeera mbo nsimanyi mbo obeeramu mbo kube kifo kyalima Kenza kutwale wa gwe mazi yanda bimanyi bisawo bulawo lugenda kirangulwa n'abatanzi se kampola mwe namba manyi biliba maraya bakola ku TV temina temwe bimwaso gwasoma kose kindaga obiyo ngusimanyi reme omunyo wemmana Wasoma kose ki
omanyo wasoma kosi kibu mwena bagenda kujja babanike nabayimbi babanike bonna abawunyi b'emmana bazibe ebisajja bebabeezaawo nnaku ebakuba Spesialnya ne badaya gara roja. Masanja kulinya spesialnya ne kusanya badaya gara kusanja karoja ke kabake. Ayo kaka bunosanja osimi bwendana. Mulabe bikofi lyo kazaire bya papa tsanga kwa manje alimo kuli bokubira ngapakazu atumanya gura ke moto kakubondi. Ne spesialnya ne badaya spesialnya kulinya lya kusanya badaya no musanja omuchiga. Manager roja musulu la bya kwani kalinya lyembo ne manager ngaje. Abasirimu abakazi bonna gasiya. Matu wanzaleba ekintu kyaka nikakuvadda mbasirimu abasoka bawini munasi babawini munyinga. Bana bamozolanga amasimenyi kiri ku bakazi bamozola amaaso. We munyinga gani mu lubiri bamukuba ensigo. Sijja kugenda nenga bamonye bo mu lubiri bamuzannyanga. We munyinga bamutumanga mu konvo inagenda asamba ogw'eggwanga. Ne bamuzina mu lubiri bamonye bennyina ate kati mboge ekimu gwentogera mwenye mu kite mudamanyi. Nga bagakuba. Banajinda balero nobaga bagenda okujja kubaga bwali bwalero banajinda balero obaga bagenda okujja omuteka nti kwini wini munyinga bwe moya amaso nga bamutume agenda mu lubiri nga bazinya mwe babasema bwimba babasema ko kiro mbera amafumu mwe bazina mazi mutabi ne dunia mbamu no musana na gala mu ndista mwe mamazi mwe bali basiro banyamba abana bali yosta Mwenye kumonyesha mtamani mwenye mutegede chentegeza ngamba mwenye. Mwenye omulubire mumanyi. Baako baddaabo omupiira gw'eggwanga batunda ddo obusolo. Uganda kutunda busolo. Bakazi nga bafulufiga bakoze amanya gaabo. Twamuko ku respect kyo kiseewo buyise mufubi. Kikoze byakyo ne mukimanya. Naye mwana we nasiyo okukola obunnyannyaa. Mubaddemu ensolo, mubaddemu olugalo. Abasajja bidde tebakubanga ngalo nga sey kigere ekisajja kino kye bayita kino ekiserevuunya. Nakukunya eddingi lino ekisajja ndi babeera nga simanyi mbuteeke. Bagobako emizimu. Mwenye tete mumanyi ate mwera munoonyera mbagambe bani mwenye mu lubiri. Banagenda baleero. Abaleero yo bawini munyenga we bayimbiranga mu lubiri babatwala supidi. Wini munyenga yagiranga waje amaazi. Mwenye nagamba doyo. Nekigere ekiranja kimazi. Inze wini munyenga muzukulu wangu ne bazina ettako. Ne bazina ettako. Nyumira nnyo bannange sebo empologoma nyumira nnyo kye bayita muwogola. Empologoma gimanyi ngekutte ku muwogola. Mugenda kunkola kiize mbabulira amazima. Mbitibwa penge nja kufiira ku mazima. Lezi sama lukamia ni challenge ngambe tibamuzina mu lubiri oyo. Kizinyazinya byaje ekikola kuna performance ekizirira mwenye mukizina simanyi bonna mu njolo bana akiteeka mu lubiri naye bakiteeka mu guni simanyi mu nyumba ya simanyi seko sebese kaba kabikoze bityo mubeero obufumu kwe bachi basale kimazi bakikuba kibaksi bakiriyo mu America esi ya kiko ninga ndakiwoni nga wolinga ngedde mwenna bu Priscilla Kalibala bonna bwagendeye mbuse bukubye buvudde ku gundi buliye komani ensi ya mukuba ko nabugamba nga wana amazima penge just causes the penge wants to talk where this all Priscilla Kalibala at the end okuba mama na Priscilla Kalibala the end yazanya byazanya but at the end ani yamuwasa muzajja era ali mu lubiri mu yamuwasa after recognizing nga muno veteran mu lubiri I even know the people babloka bajjanga batwala abayimbi mu lubiri wabiranga eddagala ne Priscilla Kalibala yabafunamu afuna muko because at the end of the day yafumbira mulangira bali mu America bapanga life after recognizing nja akubye nnyo machi yo mu lubiri wabo omulangira mugamba zikankunya abasajja bambu wabali yo mu lubiri basiba bali emiwogo muno bwe muyita sonjize tussa mu luzungu zavira dda mu lubiri nga nkambwe kabuli avaya tonya oyo manyera wena kungamba kiti kye ngambi busirivya namugenyo obo bonna bumaziba butwala ekiri nyamotik ngagera kuba kyanji waliyo today there is a preserve who used to roll with the people like this is why I see you busy when you focus on your younger case because it's cases katagiza kungamba kye interviewing we used to roll with people like Kazola bakoli mzibafa nda bali kakoli zimwana ngo bali na Canada
is a businessman bamusajja kati yakola family abantu bonna basabe bachaliso yimuke baalo tulya ba presenter bidda bitwali bonna bali mu America bamazi tulina kati migunjo ku TV manu rich dogs banonya just magomba gakulya mere ya lero ogenda kungamba ki mogera amazima kali bafula abeddembe nene mudali Uganda obuyingidde nyumba bupengo Buganda obuyingidde bonga bayingira abayimbi bonna obuganda obuyingidde okusinga bayingira mu wini muyenga eba mutuusa n'abaana wetuko okukyusibwa yakanya complain nga bamusubiza cheke Buganda egaba cheke ataddeyo CVs ndatinda abaana yakyuka paka mu America kyebasobola omukolera genda kubina ebibuka by'Abaganda zimanyi ku conference teyadda endiga especially na buli ku Mr. Endigeri bagitwala eyo yagenda so ku Buganda bikoze biti eriyo yasimula especially bali ku interview bali especially bali mu kugira industry bali muyenga abayimbedde bali eyo bamugamba boligende tujja kuya koma Kwanyi wati bamwoshe bavudde ku radio bakuyi Bujingo siramu abo wadira isinze kukizo kubira haji mazi oli haji abakazo ina babiri kasajja gozinirira nzamazimega jjo kunzisa Temugamba tipenga ayogera nnyo bamusize msibaga jja kunzisa sagala muntu mbu ava mu Buganda amanyira Bobi Wine soko kwagala Obuganda wano aliyogera ku Babi ensejja kuvira bweti aliyogera ku Babi Kyagulanyi ensejja kukankana bweti batugamba nga musibayi gundi Moses yakuba omugwe gundi neyigira bwe neyanja aliyogera ku Babi wabiwo personality ayagala mbwe linyagire ku Babi that is when you know nti Babi basobola okuvaayo omuka n'obeera ng'omisolo myansanga benze empya. That is when you know nti Babi basobola okuvaayo omuka guli ogugira ogwa kombi n'omyansanga benze empya. Yeah. For the Kyagulanyi is already secure the future. For the young guy, but sebo Bobi Wine abayita mbwazi. Tuli mbwazi. If necessary. Chicho gendo tuga. You are his dogs. Chicho gendo tuga. Tuli mbwazi. Tulu mabulumi. Nze I'm proud okubera embwayi. Era bwogera gwe otinga nkulume ntega. Ulagabwa. Bobi Wine omwogera ko gwani mazi. Gwamutera ko mmeka. Gwujingo bufati kwa maganzi kanisi tubulabde bugenda maso no aliri dawe yasiga ngabantu siri mteyafa. Abizayo nga yafa kewika wala. Bukensite genda maso gotosomira ku bwota libo no bera ko wenjiri. Onyale kigamba musomba munne yafa. Sebo laba twafirwa Moze Radio baganda bali yanku tabaya simula. Baganda muzi kulaba mweriri. Injali baluma. Tutune musinga abantu bali ani great for lebe yomukazi oyo ani for the record nze bujingo lena niza kunkola nze musajja yagamba Bain White akuyamba Bain Red nze ni stand if you remember Moze Radio yakafa Moze Radio yakubira Bain White esimu muno jangu simanyongere se Bain White nanga mukubire simu nanga babagenda kumanyi mulumbe mbama bana yabito yagala simama rezi yagala byantu yagala mbalinze bala majagu obuji bala mutalabika mtibayi bagala simanyi kubira nga bagulu obuji ne mmere y'olumbe nagamba Bain White nze sente ngimanya amaanyi oyo omukazi asobola okulekawo omwana waawo mu maiti agenda nakula Bain White nanga batokikola nange birowooza ne mugamba Brian tuula Brian yasigala mu sofa ye mama yasulawo omulambo najjana laba Bain White ku video kitwamudde ne mugamba ne mjero mulabisa munsi ne mugamba laba amaanyi gesente iyo family tesima tudamula ko nyumize iyo family najikowa ne bibuzi byabisagala kudamula batu ya mutamutte twete yonda mne bamuta wano iyo buzire ndio sinze ndamutte nuba fafi tumudamu kumanya family ya mutesima bwamwe kafulati twakazima mumaruze radio yali akanya kunwanjaga mamwe fulati yali mukubiye musi echumba Moze Radio wakizimba kijja ukinika kibandi kimeze mutimba Bain White nakisitura Bain White mambo male banga kigogezwa Bain White omuzango mukaziko family tesima temuda mukumanyira naye kujjukira wano osula wo maito mwana wono omusula wo njo osabiriza simenye emitwalo ebiri ejadula tewajja ne ntegane ku kamera gwe mama ng'omulamba mobesi Moze Radio ali mune panga video njirina ne mvumwa kuluna gwe ndakucha ningamba tuliba ate obiro mwambu kibati ngama kulo ate natia video teliko nga Moze Radio afule twakole Bain White no linya boda Olinja boda noleka omwana wo ngero sabirize se. I have seen it all. Kujibutaina cheza kundi. I have seen it all.
If I can talk with a woman, I can woman when I'm going fresh, I'm going to get on come on wait. If failure to do so, there is a summer. Because I come and go and do like a woman number. This means it is single woman. I will never say this. I have seen it all the Bantisa. I have seen it all. Never away Mirambo Jabana, but you come like Baluga is saint. Get a coach of Mirabagu, the Chin of Baru. The Mugun in the Simon Someri, Mumbai Breezy. I have seen it all. The baby wins and a gang at Evantis. Yes. Gujingo sobolo kufa mozere diyo yafatu wamwe David ndatonda mukumanyira Bobi Wine sobolo kufa tomorrow. Ulokole ne bugenda maaso manya ekibangirisa mu kyemuko lekyo kubba abantu. Sitamidde video kweri. Nze ndabye ebyewungula nsobola kulekawo omwana wange lwa ssente olwe yamulekawo nenti ensi. Nze manyi ssente kyekoze abantu. My video kweri nze nabaleeta monna. Ng'omulambo oguleeri. Era comments alinga mama go back to your son. The video is on my Facebook page kweri. Nebatuvuma notuvuma send the video there. Namukuntisa tise temwagala kubeera nga mwogera mazima. Mazima gali bafuula abeddembe. Temuddamu kukyawa n'omuntu yenna. Nzo mwana nkama hizo mugula mulambo ensina nkabira mu dino n'enveeka osi. Mbalaga ensi we yakyuka. If I was lying that jibade chinfulo omusiru. But you know the incident happened. Nechibulaga omuntu yatuka ku sente. Bujinga afa sente because atafunye. But a poor man from the ghetto they send say abantu bamuwadde bwiri bamuwadde bamuwabada ina muntu gwase. Bazimugulidde. Bamusondede sente akuzaka muntu ka pastor alaba bubi. Pastor alaba bubi. Pastor muchoyo. Mbalaga sente kyekoze Uganda ejonoonye. Sente yonoonye omuntu, sente omu wazifuna mu muntu kuba amatuufu, omulala alina kubba abantu, azifunye makuba amatuufu abeera mu kyamu. Bobi Wine njagala omuntu oveeyo ngambe nti Bobi Wine yakubba. Nze mbadde ku internet emyaka 10 siyo yango promoter agamba Bobi Wine nsasudde n'atajja kukola. Why doesn't even today promoter ajja ngamba Bobi Wine yanziba. Promoter vaayo ngambe Bobi Wine omusasula n'akubba. Bobi Wine ali abyani. Nze byonna mbirabe ku dunia ebyewuunyisa. Ne bamulabanga byesittaza. Yeah man. Nayagala kenda ku page yange nsano giforwardinga encha video kugambe this is how ensi weetuuse ku sente. Leto omuntu yenna Bobi gwe yali abbi sente. Oba promoter nga wamusasula Bobi n'atakusasula leeta sente wano. Njagala video eyo leeta obona ebuuka kafu nti Bobi Wine yali akubbye ku sente. But I know waliwo abagenda okuva bagambe nti pastor Bujingo wabba sente. Yeah. Esente mujijukire eyo yesuza wiza akawunga ne bamubogolya nga takubanga ku hiki. Bamugamba tova ku podium yavaako. But the man had hit songs ready and with. He had hit songs by then. Akasajja kamugamba tova ku podium nenga musajja munene we Bujingo yani kuwizo. Abayimane ku BET nkulaga. Ebitiibwa babiyiwa batya abasajja gye bali abayiwa ebitiibwa. Bobi Wine byo mwamu yiye ebitiibwa na laavu y'abantu. Nze kinasooka okusaba kitu kiibwa sente sitaani tukole. Era nvuka okuddamu okummanya ntundaga mulimu guli mu buzibu. Abasawo mwena abagamba ati nomubba abantu mukola busawo. Sibalinaako buzibu naye sikasoni nepale ojja kumbuza ojja kumbulira omulimu gye guli. Kimwe kye mulina kukola kipenga yagodde mu Buganda. Penga yagodde ku radio. Mbabuulira amazima. Ate mugenda kukola kira mujja kanya kuyigira kuyiga naye mugamba akasajja nekoogedde ensonga. Ekyo mwali mukirabyewo omuntu situka nalekawo omwana mu ddiiro n'agenda sooka alona ssente ng'omwana pamba ali mu nnyindo n'amulekawo. But it happened.
It happened. Ate bamuzimbire kanisa nyumba. Balimu kinasa sika bali nyamba Franka basi batuletere obuulire mu this radio. You are grateful first of all. You abandon your mwana ngera muduka muleta se nezibadusa. Ede bazimbire nyumba abudde mugenda mu cyali. Namula bali namupamba bali braka yamugenda mu cyali. Amali mulinye yekigere. Oleke bambi omukazi temwagala biwulira. Mwe. Nebuno mwaka munawulira amazima kati wangambe pende bagwa omukazi yabikola ne muleke. Mwogera amazima gabafuula abedde kati ze Bobi Wine yanjigiriza. And I'm so happy n'abantu bennaleka nga sinyalimba wagire dda Bobi Wine nanjuuza. Lemera ku mazima okuba wogenda kunyiiza abantu. Because why do you people want to show? Why should we even sugarcoat things here? Mujayina n'obudde bw'okusigirira akazigo. Ekiwundu kiba kiwundu, kitana kiba kitanye. Example wogina wogirabye ng'olina wogirabiddeko gimuwere kuddala ng'olaba yeeyo totya kintu kyonna yogera. Ate bino byenjogera nga si byamu byonna mwabiraba. It is public information. The video was on our page and about live and it is still there. Mwangamba gideleting engana and the video is there. Era bonna bagisalamu ku lwange bagijja ku page and the video is there. Temugenda kungamba kyekira. Bugingo nze njagala omuntu ajja ngambe wano mbawaddeho omwaka gugenda okubalekera. Omuntu abanja Bobi Wine nti yanzi banja kuva ku Facebook. N'atansasula n'atandyaza amaanya. Ng'ogamba nti obugaga bwa Bobi Wine abukoleddemu gwe mulimu empeke y'essente yo gye yakola n'agibba. Jangu wano nja kuva ku Facebook. Ninze manyi mulimu abasumba byagamba abasumba bakugiye ebyapa by'amataka bakuwanda abasumba balimbi bagenda batwala e Bulaaya. Abasumba balimbi bagenda bawa abaana abakugiye babikozi era balimu amaziga g'abantu mangi. Bala bazimbe mu mansion obagaba ssente babbira abantu abonsono okubaleeta abantu 10 ne platform bajja kujja bawo obujulizi k'oyo omusajja. Njagala leeta obujulizi ku buno obumuntu no Bobi Wine babba byali amulyaza amanyize ssente. Kati omusajja ngoyo obo kyawa waaki. Mwogere ebintu ebituufu temutya ku kintu kyonna. Essente ngimanyi. Evinaragu mugulira amazima nti Kawoshi bagikoze n'abasinga badde bagala kwerabisa. Ate reputation ya Kawoshi na mugimanyi teri wakola Kawoshi n'abeera awo. I don't talk as Lucifer mbabulira amazima. Kawoshi ya Uganda bajja organizinga ku budde nga buwedde bange kusiibula. I'm sorry to say these things. Death is inevitable. Finally, I speak things in a video. Mujja kuzisa mbagambe Kawoshi ya Uganda yonna gyekoleddwa oba yali ekoleddwa bagikola obudde buweddeyo. Let us go back with the history. Tayingira ku Bayume. Kawoshi kyatandika ddi. Kuwadanize ku mapesa. Let us go back to every Kawoshi. Zengompa flyer wa Kawoshi mu ntimba kuki. Eze Uganda bazireeta obudde buweddeyo. Uganda bagambe nini abuze kati mwezi gumu. Node mu Kawoshi. Mbamanyi mwannayo nja kibajuza video mujja gisala mugireetera. Mugambe the prophet himself yabagamba. Tudde mu history wa Kawoshi ezo ani yalamawo. Kawoshi aziteekaleta idea mu logo. Kawani akaleta bulesinga amanyi omuntu esawa ziweddeyo. Kuba omuntu aba agenda Katonda aba ayita omuntu. Alina aliko yakola obubonero bungi. Ate omuntu nga n'agenda abajja agenda. Temudda okusiigasiiga buzigozigo. Nedda. Kawoshi yagireeta mu Uganda. Yapimanga yejja ojesitigwa bubito omuntu mukoleka Kawoshi mpayi yali alamyewo. Twaleke ku Bayume. Kuba oluligirire olwo lonna lukube. Paka kuba danze ku mapesa paka teweeyemeredde. Gojimpe. Nyanga mugana ngasabuya. Prevention is better than cure. Nyakubeera wano ya mungambe penge naye bitakuse.
Nzono msajja gwe ya police yanku esimu nga bagenda kwa kawosha msajja sima mulwadde ngo batakasire gwa kumbe bambo tidde. Lero mbina byoga mugamba lumbo yalimba. Naye bagamba nga bitufu labagamba kujino kasire gwa nga yafune mugamba alimba. Omugezi wa police ow'ekino kiringa kitebe ky'eggaali zanga mako konkole post bagenda kwa kawosha msajja mulwadde. Namba James mukole post munda bagamba kasire gwa nga mukole kawosha. Nga balina omulabo bagutulidde gubere obulanzo bawunyirira. Bamutadda. Rwabyo byako no depenge stop talking about that man is the freedom fighter tunga ikamubika. Atenza yogero obubi. Nsego bakumala mbi wabagamba nga bo bakisola muko bacho to give you the benefit of doubt when you bagamba mbo nsali nsala bigambo. Naye era munange ero omulambo gwa biganga muvundu muzibu gwe bagamba nto yakafa. Nga gubatulidde gwa kasire gwanga nti twakole kawo kisebo nze nkole post magambe nti nkole post magambe nkole kawo. Uyo musajja w'ekiyindo yagulira police oyo anyoye. Yagamba nkole post. Nze nkole post yakawoshe musajja myalwana entalo nze nkole kawoshe kasire gwanga musajja omulimi ali amira ogwe malimo obutunda lumonde eyo nayo n'olusuku wali lujudde byagondeze nze nkole kawoshe. Nze ngambira bate mu kawoshe. Wali mwangu tadda. Ngomulamba gubatulidde nga bana Amazon. Era waite wiki y'abantu nafunde. Naye abamulaba omulamba baga omusajja bali bamusokode sokode mu bibe babutu. Naye muzate nyine bibutu bali babusokola sokola mu. Talk the truth abantu mubase. Temuddawo nakuddawo mu stories zammwe nti oh my god. Wali mmayite eziguli kya muzata bayinza okukisoma nga bakusumba agala kumubba mali y'abasiraamu bagitwala. Wali bali domanye byapa biyinza okuvaayo. This year I'm going to become a public enemy simply because I want to focus on what they call nothing else but the truth. Nothing else but the truth. We're going to see it. Public enemy number one in Uganda. Nga joti mugamba ninga nchikugamba inga nkubuli n'amazima. Kawoshe erina ebintu bye tamuja gamaneka nokapenga sajja kalongo. Yarete vako ya kawoshi baada banga bako kirimo ebintu bibiri. Kyatandika okubanga kimufu ky'okubiranga bayamba muntu nga abantu babira mu kamera. Nzo kunga mama fina agala nyo bizina na gwala mama fina nzo kubanga agala nyo bizina na sonye bizina na gumba abirenga mulamu. Niya mukuyezi ni abira bisaya na moyo mukadabi na agenda. Ninga seniza state house hizo. Uyusomanye yani yagerera police woguyindo uyu musajja yawuza mbusibenge yandi simanye mtizaba de bukitanga nasima cyabade mwogera amazima bannange baganda bange mufire ku mazima akasajja kabagwe wayini kapangula kasajja kapangula katuse wawo amazima kalemedde ku kintu ki muchokka mazima yesonga bobi wachafu exceptional ni sita nina biba kamgambe achogede ninga nchogede Nate kino mukali wani badde okisiga kaakazigo kajawula bajja gamba ate wani badde tokyogera atane expense maybe because anda bana Uganda bwe mwogera ngina kwogera nga ninga Trump guno omwaka nga njogera ekigambo nga bwe kiri bwe mukifuna bwe mukifunye ate kugambye nti ne lwasi oyinza okwekanga lwasi emuli nabukanenga lwasi baziba muluka TV chezezegera lwasa. Lwasa TV netino mukuba mutochi. Lwasa diversion oba. Lwasa alinge jazabera mawulire nga ilinge jalengidemu ebintu by'ekiyaye ngeje bamukomeza ozembiraba. Nebo no bigoberera. Gatandika ku moto kange moto efulumye. Basajja mivulira je n'ekiganda kwa wabisirane. Wabisirane ebimunya ne muttako. Tayina muzukulu ali awo mugagga tayina mwana mugagga. Kisirane nnyo bannange. Okuba n'omwana Nomwana nga ina abazzukulu n'abazungu balina abaana naye ndalende muli omuntu yena ina mukusente kiba kisirani. Kisirani kyennyini munawo oli political analyst. Agamba suit ge yayambalaga namugamba one day one time you become a beggar. One day one time you become a beggar. Sije mvule bamu wasema kitabo kabina kyeyaze mu yese bobo you want emmotoka naye agite. Where are you today? I have no problem with baby ku ngamba talk about baby ku. The only difference because I was the so is V8. Na imodoka yo mwenda na ndala. Oma ina kadi ya ate exclusive.
Lwasa inenge jazzemu naye mujjajjigenda mukisoka mugipimemu kwa inenge jazzeemu naate yabisa inenge jazzazeemu ne bamuleta mawulire ebintu ebitandikira mu bukedde ebyo butivira banoonyezayo pulezidenta wa bukedde kirabika era mubaloonyezayo omuguunwa gwera bw'otunuliramu ogwogwolabulabaka guguunwa gweri teolenza gujja kumwagala wantu munaguyamba gwagale gunabatanzi muguunwa giri awo era banoonyezayo ekiguunwa guunwa ne bakireeta waki banoonyezaamu abakazi abaasoma nga lake mukazi wakana akasajja kansimanyika ekanika nakasajja akawukyera abantu ku Twitter uyo olasimanyi Lusso yabeera ku Capital F mwakisibwe wundi gwe yeesimbamu Kanyomozi mukazi wa Kanyomozi wakisibwe asasibwe yeesimba era banoonyezaayo ekiguunwa because this is how they act. I don't want to invite us. We want to be invited. No musajja gwenyagala bamuyita M-Sirich onasooka njiri ensonga zirina mumaliriza mu obuzabuuzaamu kkuba analyzing ekumbo wakiragala mu Luusi Mbabazi sibagiraki era banoonyezayo ekiwalawala ekiri awo beeya muyindi kiwa birthday control pills za mpeke zino zize embuto kuba box kikubira ewaakyo kigenda te kusaba kyekirala nabutanze mu box yawo zino empeke ziwe birthday control pills gikubira wakagenda kusaba kyekirala emaze walo ne waba ine nyumba mu empeke zize embuto ja kuba okimaze musire ekyono alina ku kibooziwoozi leero Yes, boss. naye obuliridde Mbeeramu yaye. nesa ebyo bajezo gikopa galubindi ezo genda taki baje zigenda okukola rasita Manager yazimpadde. nekye mbadde njagala rasita balubindi tekoziteko zitaaga nga tolina muntu jjamba atasasudde kwezi gwe yambala galubindi eziriko zi night vision bambala bwambazi Muwanje. bambala bwambazi Nedda ssebo munnange anti amaduuka bw'oyingira edduuka ssebo mubaamu galuvini nnyingi so buli muntu abeera ne choice ye. mbadde saagala muntu avaawo wano kati vidiyo etandise butandisi kuba waliwo ebyo tulina okuba tusomesebwa nga tuyisaamu Nedda ssebo nze kubuuzaako nze kubuuzaako wange olwedde wasomeseze gwe ebbanga ly'osomeseze eggwanga lusomesa ssebo vidiyo tenaa ekigula luggi kyawedde edda ssebo ogamba otya muganda wange Ray ndi wano muganda wange mutabani wange balina kubeera nga mulaga abantu abaana mutagensi abantu nagabinagulina mwana nipite nze kubuuzaako obuuza muganda wange mbadde ndudde okujjako ku mukutu omunene mbuuze ku bantu bannange abantu abaagala ennyo Lucifer mbabuuzaako amanya gange bampita MC Rich Baby Ferrari yeze munnange Baby Rich mbabuuzizzaako mwenna gye muli abali mu bumooli tubalaba naye munnange ne Lucifer tunyumyanyumya ngunyumya Lucifer tunyumyemu kolero mbadde ndudde okujja wano kati Rich tugere ku nsonga z'abagagga wano ensonga z'abagagga South Africa wano ensonga kibadde ongambe ku South Africa tewambulidde bulungi kiki ekigenda mu maaso bayo bagala okutomeza muganda anze omugagga mmanyi omu Kasha de Banka yaliko Kasha de Banka yakutifula South Africa ye tatunda mmotoka yaguze galawo asinga Brian White mugagga wo n'onsonyiwa mugagga wo mwagala nnyo ne maama teyawangaala nange bwe nali mmanyi ne kati Kasha de Doni oyo alabika obulabisa emyezi 2 n'akuba ssama n'akomawo Kasha de Doni yasinga Kasha de Banka ye mugagga aliko kwegamba ye mugagga ateerabisa bali abalala si bagagga ate munange abalanga ebisulo kati muwa mugagga ki wangi munnange bali abalala bandibanga si bagagga gwe kyogamba ebigenda mu maaso tubiraba kyogamba gwe tosobola kwawula mugagga na muntu azze just
Kasha de bank yaliko Kasha de bank chaliwo oli yali asushi ngamulira ku mubiri gwa mukazi Katata ana atunda ebisulo kugambye omugagga manyomu tombuziza ku bagagga abali South Africa ne mulimu abatunda ebisulo abalanga ebisulo ubufuse advertiser bayinza okwawula ne kasuku bile video tebayingira tetekeri okuba bayinza olaba kati ateka tekutandika okubeera ngola bayinza okwambula engoye n'otandika n'okukolera ddala ssebo mu bulango bw'okugyamu engoye kasitoka okuba obulango oba tukyali mugagga bagenda kujjamu nti n'engoye bagambe modelinga okitegedde muganda we nawe kusanga mwanda we ate kusanga mu glucose Kasha banka mpozi ne chaliwo Medi Kingdom ne yafuna sente ne babalawo ne jali gamba era amanya yagomanyira ge gakyaliwo babalawo Medi Kingdom chaliwo mugagga we kweka naye tumwagala nze mumisina nalifani wa Brian White era yatukola bubi nnyo nete yagenda menya likodi ya Brian White aliyo nze agenda ogimenya nze ngo ebisima bya Allah bw'ogimenya nenga bitannalabikawo bonna beefudde kakyanga akati gasantudde mu mazima amatu kakyanga Brian White kyagwani yazzeemu okkanga wali simanyi oba yagwa kubanga musajja wa entertainment yogera amazima teweekubira kakyanga Brian White kale mugamba asirise oba ani yali azzeewo bbanga libaddewo ebbanga yajoze nga Brian White that is the big boss the last man is standing yagwa oba yagula bubuzi yatwesonyiwa teyagwa bagenda mulongoosa amabavu mu ngalo muno yafuna amabavu g'okubala essente omanyi ng'omuntu otugenda kutusula amabox tufuna amabavu wano ng'ositula amabox gye tukolera kati oli yafuna amabavu g'okubala essente agenda ku operation nakwewamu budde yesebo bani wetagwanga ssebo oyo muganda wange mufiirako oyo nababweni yambuza bayidayo wande nagamba naye oli loyo Bobi Wine munange yangamba oli loyo nga yagamba ensonga ezimu abalina kuzirekera Lucifer na lumbuye yangamba oli loyo Bobi Wine agamba ensonga ezo yangamba nange ndi loyo manyi yewunyenyegeddera muka Brian White akayingira mu musaayi be bamu ku basajja b'oli loyo oli loyo nnyo kyaliwo waliwo abamanyira musimanyi saali loyo ku mbuga ki yali anyambeko kyo kisokungamba yasokungamba munonye obuwanga ebulaya nziyewo obuwanga mbuga musimanyi bwenavuma mbuga yambeererawo ekikujjako okumutuma obuwanga waswidi bufunika nedda ssebo namugamba omusijja gusobola ali mukomera nosebo gyambeera amateeka mufunira obuwanga sinzijewo obuwanga sokuti omukyalira mukomera atangamba obuwanga buli nze zinakawanga mukomera ndi musiru mbuga yali agala omufunira obuwanga mufuna akawanga k'abaswidi kamutwalire mukomera nze mukyalira muleetera mmere mmonye ebisoso eji atangamba obuwanga buli negamba nnono gwe naye mbuga naye yali kyaliwo sikyali wange wagamba kusikyali wange mama ntumba kusenzeteza muli kyaliwa sikyali wange mbuga alire muli amazina Lucifer abaana babeereeyo kwegamba waliwo omuzeeyi ono omuzeeyi ava Sweden muzeeyi tasobola kumalako interview nga takwogeddeko Lucifer interview eba tetambudde muzeeyi kati asigala nje e Kampala muzeeyi agamba mbu yava Sweden mbu omuzira gwamuyitamu nebuuza mmwe mukoze mutya okubanga muwangadde ne mubanga gye muli ate ne mu muzira nga mugubaamu munnaye bw'osindikanga omwana we Bulaaya adde abantu basindikanga abaana ba Bulaaya nga balina emyaka 3 muzeeyi yanyigiriza muzeeyi kali bakupositinga Bobi Wine yakupositinga mu muzeeyi naye leero bamupositinze ku mazaalibwa ge ani amupositinze munnange abadde kulu bekula amupositinze pulezidenti waffe yakupositinga ku mazaalibwa ago sebo ne muzeeyi naye
yawaguza limuzeeyi naye kati bamukoze eki bamupostinze ku mazaalibwa ge ng'aweza emyaka 7. waliwo ekikyamu ekikuliko lasita tuba twogera ku muntu okupostinga yesebo nga mbebekulu akupostinze okwesima kunya mu ntaana wanje alasiwakyalo mba akupostinze kikyo apostinze apostinze mbebekulu era kulidde ku bayimbi wajisi waikibenda akupostinga wanje mbebekulu alina posti mu bayimbi mbebekulu yadde okukola omuntu akundi abayimbi Just muyimbi kati muyimbi waliwo ekibiina ekifuga abayimbi nga basenkaggale ba Waikibenda byakavaako kati Waikibenda niwe wakusinga gabamaanyi kusinga ate oli yesebo nange nize posti yange ya mwaka guno omukulembeze alina okumpostinga nga tubadde mu sitwa nga tulwanya entalo Bobi Wine wakupostinga gabamaanyi wanje Bobi Wine wakupostinga gabamaanyi omukulembeze w'ensi ne Trump gwamanyi ng'odda kuwona simanyi bw'anoonya simanyi vidiyo emitwalo ebiri aswinga evidiyo ag'amazzi yesebo mpulira yatupostinga dda naye ng'era twali kwezo levels okubanga tukyali bapukaming blogger bebekulu nga tupostinga buli wiiki nga tuwaana n'abaana bange bapostinga enda ku kipeegi kyolabe nga wana Malcolm olamanyi yafuna emmundu ng'asiba ku Malcolm mu myezi 2 nga nekeddewo muwaana alwawo n'okuwaana obwene ng'ali ku Malcolm mpulira Lucifer ola ayinza okupostinga n'ogamba bukubye munda naabo oba achievement bw'omuntu ogamba lunafuze kati byebera sita n'obeera wangu n'obuguma n'okubeera n'akasimu muteeteekaayo ng'olaba mbu oba kiibinze nnyo talina kayinza kukola ndambi bebekulu tasobola kubeera mu lukakiiko nga kupostinga akwagaza ati omusajja era simanyi munangi nange ebintu ebimu mbiraba bulabi bebekulu naye balina obulotolooto kale mwana era olonye nti bembala linga mpalina bannanga byabo waliwangambye mbu sibaako mbu baagala kungoba mu struggle naye kati nga Lucifer nga mu abakulira abogerezi ba struggle kyogamba ono awandiise baagala kungoba mu struggle bo be baginteekamu nnyina yakuleeta oba maama we yeyandeeta mu struggle ojja wano osinikirako erinnyo gingobeemu kale nze ngiremeddemu kale gwe gingobeemu nze sijja givaamu isigalemu wammasitaga soko kiriningeko kamera awo kyali wange njikirininge eriko akagundi kayala ne Calvin Klein naki kiriningise Gucci kiriningise Gucci ali kati wamaleso ate kati wanato dozo bulabo nobuuza mera ke Gucci one yakajja tubadde wamerako emunanga tufumbidde ekimere ne tulya agomanyi gange Amsterdam family over everything lwakuba kafyu tuvuddeyo munange tetwagala kafyu atukwate abaagala okungoba mu struggle tebujja kusobola kujingoba mu Bobi Wine is a family friend nakati ate kati enzino embuzi ziba zisaana kuba okuliyo life kati zitandise zino era zijja kubeera zeeri kubanga emboozi zino okuzireeta wano kiba tekijja kugira nga ate waliwo olwedde obubaka butuyise kubasajja basomere onalema omwami bansanyuse iyo life onalema omwami bwaba nyonyola ensonga nsanyusa bannanga atamuka omufumbira oyo aliwo konjo seba omusajja mukonjo onalema omwami nja mukuleeterako oko leero nesenga asidi emboozi zino twalibae tuzitwaliri ne baaluka bambuulira bani abandeeta mu struggle n'abaagala oginzijjamu ye bajagala nnyo okusinga nza yayekubya ttatu ya people power balooza nali mulalu nenga Bobi Wine kibalinamu kekakeepo akayinza n'okwokyebwa omuliro naye gw'ogirina ku musaayi musaayi mulo njagala nnyo ensi yange nyina n'ettatu y'ensi yange kati omuntu ng'atandika kunnyumiza mbu ate simanyi struggle onnyumiza struggle okubeeka bebekulu katya nnyo mwana bayi kambulokinga n'okumbulokinga yakubulokinga kayinza butakambulokinga kali kasajja katiitizi naawe kambulokinga nze sisobola kukalaba naawe kali kamazzi
ne wewabeereranga mu Gagamiro nga mutudde mu kivaani mugenda agendeyo okuyimba mutudde mu kivaani mugenda ku konsati wamulabamu obutiitiizi bungi ku saidi eri oba kyalinga kityawo ngate nawonyanga laptop ejja kulangamu amapeesa nga simutayipingira ziimeiro ana yali muluno ebyo ebigalo byona bagiragira akukuba bwati amapeesa taliimu yadde keyboard kyogagwa muyigiriza okukozesa laptop talina muzekani oli yumbera sita ebyo mulaba bagiragira ebekula ebigalo byeridizeeri talina yumve muzibu kwe akolemoni kyogamba kuwayigiriza bebekulu okozesa laptop alina nakyangamba oyo mwana nze nkumuwulira yalina kammaaka naye nga konna ng'eppeesa lya shift lyagwayo nengamba storage nalimu olwambuga alikubisaako magalo bwakyatinga ne Steve Jinda abeerawo wano ne mugamba mpolampola ngayinza okukwandika email onakulemera byasimanyi mu Africa simanyi awandi nadda kuli nawandiika essaawa 3 nomugamba nsala kuwandika simundi mpakubira keyboard mu dakiika 13 gundi eba eweddeyo n'agamba amapeesa omwanya otya buli yimu eyi nomugamba waayo twatayika tuli bato yes mpulira nenge oli yagwayo amapeesa olira balabagambe bulikyo olina vidiyo nga omunaaku mabobi wine ne wagijeritinga mbonyinaki wabi komedi ibiveeko tuli bantu bakulu buli omu aba asobola okukola buli omu kyaba awulidde sisobola kutegeerera muntu nga naawira butantegeera nga nawe sitakutegeerera buli omu yeetegerera nga ye so anzije kollo mubuzeesinga okwagala omumanyi ssebo bamwita akatereggamanwasi nga ffenna tuvudde mu bino ebintu byogamba mbu story ki nga tuzze mu lyo laavu kyono kyali ataddeko munnaku zigi mbadde nzize kubuuzaako obubuuza nku Raymond mbadde nzize kubuuzaako obubuuza naye kateganga nze mwagala nnyo yesebo naye twali naye era twali naye takisi bwe namusisinkanako yalinnya eryato naliwesetiibe eryabulu wano laavu ya video mujasi kyaliwo akwagala nnyo ngamba bambi tomuteerayo video gamba omuteerengayo video z'omupromoting mwabe nange video brown ajanfunira omukazi ampase ettaki video brown kwali era si bajja kumugamba obubaka ajja kubulaba omuganda wange ekisagala kiraga kirekisas kalima kino omukazi video brown era nakinkubira ensigo nyozinyiga gyali kyaliwo akwagala nnyo yaliwo lumbu yampa obudde yanambuza olunaku lulamba twasiiba ffenna which was really good. You know, I felt so good, my brother. Manyi abantu bandaga love. Abana bitaka butovola bira ne summer festival tujiziza ttaki. Era kampise wana akalango bannange abagala okutujoininga Real Life Summer Festival guno omwaka tugenda Istanbul, so musobola okujja ne mutujoininga ne tusobola okuba nga tusanyuka ffenna okuva ku Lwokutaano mpaka Sunday. Yeah. Then ne mujja Real Life Summer Festival this year tuli Istanbul. Namwe abasasudde mwenna, thank you so much. Abuleda abasasudde kwatula manya ozanti kwatugamba nawe pegi yasasudde ne management kwegamba piba meka abasasudde bikize kukunta na gwenege jobirago okubirira ebi tuvuga ikalo bina abantu bogalo kiwere nga kiyingira tuyugira amazima zeto agamba pegi management yasasudde sibyo omuntu yasasudde buli abagamba abali mu story fetu wasasudde ba VIP. Yes, bapenga abasasudde mungana dawo mulema abasasudde yogera amanya management yakutaddeko bamera katali batista bange bamera batulanga batuza obukazi bangi nnyo listi ba Habiba Sebi webale nnyo bangi nnyo listi abagajja bateke mu brackets engineer Rwasa naye yasasudde n'agulira n'abantu abalala babiri tickets abanye balina okubeera mu brackets sebo brackets nga baliwo bracket kola bubi busatu brackets onakola brackets busatu VIP yafe biramba liba kataliya ne management ojimanyi
Yes, sir. Lwina tutuukako. Naye tujja kubaako ko time tujja tubeere nga tusobola okubeera nga tubeeramu ko n'abantu abaawo wakati abo middle class bamufuna mpola. Yes, sir, mpulira. Sesa zindafuna omulimu sente zange nzirina. Sigenda kubulira, sigenda kuddaala mu kulimbe. Emmeeza ejja kubeerawo penge emmeeza y'olwawe n'emikwano gyo ne management. Emmeeza yange ntula ku yakataliya mwannyina zikaseberako kataliya. Meerake. Yakataliya kugenda okubeera. Twambadde naye. Kazibu kubintuula. Abalala bamufuna mpola ne baganda Bandamani bajja kubeera ne bali munafu. Wa musajja mugezi mukazi we mwagala. Mukazi wa Bandamani mutemedde nnyo oweeranda ne yasinga omukyali omwagala nnyo. Rebeka yankubiddeko ne Kasimu. Omukyali oyo omwagala nnyo yanteddeyo liiro 4. Nagamba funako yakatana akengeke nnyo omukazi wa Bandamani yampadde ku ssente banda. Bandamani weebale nnyo mwana. Mukazi we yampadde ku ssente banda ina omukyali era ne yankukekenyeka. Nagamba nkwagala nnyo. Era omukyalo yagenda kujja ku pate y'omulo. Simanyi munange abantu. Ngenda kwogera naye namugambira tuli mu meeting ate Andamani naye tajja ku bintu. Agenda kujja Andamani. Twogera ku byabafunyi bracket kwe nkugambye buli wayinza okubeera y'abalala. Nefune bukuudi bw'obatera mu tent. Tekibafula nino ogenda kubawo bakugeddemu mu mutima ziki. Tebalina kubeera muli, tebalina kusala kubeera nga batusiiga obukulu. Birina okubeera mwera kiraasi ebyaffe. Bagenda babenga kutira omukolo nkubuulira. Nange nkwandowooza yange ze abantu benzija nabo nange saagala balinaanya balala. Wangi? Jangu ne Ketali bagenda otufumbira emmere naye nga olaba bagenda okuba nga basobola okuba nga beegayiza emmere n'abagenda okuba nga banyumya. Abantu bajja nabo tebagala tubaliraanye abantu abalala. Andi ffe tusobola okwegayiza emmere tugenda kulya nsotte. Mpulira. Muba abayiza beetaaga emmere ensotte bulina obbawo obuseke. Naye mulinaanye ng'ali kammonda ali kikita na kamera. So Eliato, yeah, it's from the 11th to the 14th of June. Omwaka guno gwennyini lockdown zonna zijja kuba ziwedde. Akalango leero kakubidde wano saagala asaawulidde saategedde saagala bannange ne bannaddiini bazite bamufuna mpola bano musimanyi munnange kana akalango sikako oba ofuna mpola bano abatannafuna mpapula sooka onoonye empapula oba tonnafuna ssente bino biveeko kana akalango sikako. Ne bannaddiini bayite obukazi otunjukiza abasajja abali eyo bannange nga ddala ng'oli Bulaaya obukazi bwe Uganda bujooga bufulumya mu winta. Tufuneyo kemmisa nga tusabira abavubuka n'abakyala bali eyo nga bali ku budda bannange Bulaaya si bwangu. Obukazi bufulumya mu winta mugende mpola adress ogizaayo. Raymond kampitira akalango kano Raymond akalango kano nkamalirize kubanga bwenfunye ku chance nizo obutaddamu kufuna chance ejja wano kubisaawo kalango. So it's the real life summer festival okuva nga 11 mpaka nga 14 bannange mutwegatteko naye mbeegayira bannange tetwetaaga bamufuna mpola abafuna empola mulinde ebivulu bya David Lutalo gye mulinde bino ebivulu bye bategeka otherwise this is the festival full of fun. Bamanya emirimu gyabwe gye bakola emituufu egy'olukale nga tonnajja mu pale akalango ne penge ne management bajja kubeerayo katale yawuno waali mulabye katale n'omugoyo n'abalala abagambye bajja kubeera naye tetujja kukkiriza ng'ojja kubaayo nga tonnaba kusasula ate oba omugoyo gunaabeerayo gwo musotte wangi omugoyo si buli muntu yagala nnyo kitchen bwagala nnyo enkoko yagala nnyo KFC wadde beetagamu ebintu ebisotte ssebo ensi yatukuba strong omugoyo gwo guteekamu akaseko onooleta omugoyo omugoyo gusobola okubeerayo on special order. Ate era muliwo kati bujivanajja bujibulaba amanyo genda wasobola okulasingwa olumonde aba ne banne bw'oba ssebo oyagala omugoyo on special order ssebo omugoyo gujja kubaayo. Ankole ssebo ayagala omugoyo ayagala ekigere osobola otutegeeza n'otugamba munange gwe sushi takuwoomera tukukolera ekigere oda munange ekigere era tujja kuba tujagamba mama Leni oba mama Teresa we Istanbul abafumbira ekigere ono special order. Ate n'ekirala abamu ku ffe twesangayo keeyo waliwo omuntu byagamba omuntu face ku face waliwo abantu betwayagala edda bagamba nti tubaagala nnyo balungi mu maaso batukubakubadde omukazi omusanga wakabina mugambeko olwo olunaku
Bw'obona ekyali ng'owulira omusobola mugambe nze gwe musajja gwe nkusobola genda wali batuwe lwigi twekubiri. Musajja gwe nawo inspiring oyina ssente nange nina ssente. Twegambe ebigambo face to face. Sebo okujango oyina byombuuza ebikwatagana oyina kyombuuza ekikwatagana ne festival eno nkuddemu Ngomanyi waki ku Instagram postinga mmere njagala nnyo kye bayita emmere muganda wange nze emmere masazi se omumanyi zisagala nnyo bintu byakugaya kubuzeewo omugoyo ogunaabaayo omugoyo ssebo tusobola okugukola oyagala mukola lwaki anti aba lumonde akala bannange abanajja mujje n'abatajja munange mutuwishing good luck. You can say good luck. I wish you guys good luck. Nemusobola okutuya yes mulo fit music gyanazannya Raymond wali tuteredeyo ko ne kufulaya tuyinza okufunayo ko ku bantu nimbe ngenda giteekawo ku machazi kyo sina giteekawo gitandika kwogera nga buli wenjogera ku video z'omumanyi sente zo zezange bwe zigenda mu nsawo siri mu mazi mbofuna mbankumi waliyo abantu abali eyo ate enamba zaffe si zennyingi ennyo kati so bw'oba bayisiza ku kalango this is business ekyambadde kyambuuza DJ ekyagenda okukola ng'ogyeko Benanzo DJ Shady, DJ Newton, DJ Tony Blaze ne DJ Ibra Zara Toto tumanyira tera tuteeka nnyo ku gundi ebyo kisiru Zara Toto baleeta mu nnyumba ne bakuluga singo ng'owuuna kiki nze basi kyakulinnyiddeyo sebo tuira DJ Shady, DJ Newton, DJ tebakuba akayimba ka locomotive aka good life watch sebo mvaako kati sebo gomenti kyengenda okwogera adombuza ba DJ sebo mvaako tewabakuba akayimba ka good locomotive ati wuliriza sebo akalango ko keeko sebo ba DJ abagenda okubaayo DJ Shady we London, DJ Newton yoye wa Turkey wa Kabinyo, DJ Ibra naye wa Turkey wa Kabinyo, then tuyina ne ba DJ okuva mu America mwe muli DJ Banazo, tuyina ne DJ Tony Blaze. Anti ulira kyengugamba Deni uliriza rasta tebakuba akayimba ka locomotive sebo leka mpise wa olumba kugamba tolumanyi gwe akutabusi gomanyi okugendaga gyosubira sigendaga akayimba ka locomotive ogambye kuzana na toto gyoya kuzana na toto tebakuba akayimba ka locomotive buuza lwaki sebo sijja kukubuuza kuba akayimba tebajja kakuba sigenda kalimu eno vaasi egamba sebo omanyi ku mulimu omusajja afuwa oluwa mu luyimba olwo akayimba nyena ba DJ kwe bali bawulira DJ Shady akayimba ke bayita locomotive bakagubye we can sing along but not entirely all of us will be able to sing along bafuyira oluwa akayimba ka locomotive akayimba sebo tebajja kukakola ki akayimba tebajja kukakuba sebo ensonga omuntu n'atusabirawo ng'obudde bukyali ate nga eri gy'otusabye omugoyo n'otusaba ne kale akayimba twaga kakawuliriza kakwisa bubi so that we want everybody to be happy omugoyo gwo si gwange mentality naye abaana bange gye bali balina amalivu maaso maluko mono wangambye alina kagundi kasuuti eyo nabena tubiwulidde ba DJ huyo DJ Newton kwali DJ agenda okuba omuziki DJ Tony Blaze DJ Shady ne DJ Bananzo chaliwo DJ Bananzo musajja mulungi nnyo mu music alina music we gwakuba nga kwigamba akuliftinga then tuba ne DJ Shady ye asooka n'abakyamula ne mumweka mukyamuka bwe muti then DJ ani akoze ku lightning already tulina omuzungu naye akwata documentary ya Bobby Wine from Smart Ghetto to Gundi from the ghetto to Paris anti twako okukozesa abantu abatali professional already abagesta abamu baako okusinga ebitaala kano omugamba munange filimi nga ate nayagala kuzina mana
There is no any possibility omuntu ayinza okujjanga yakasinga ebitalatala mostly ngeze engatto gateezo sebo twasazeewo tukozese ddala gundi abazungu ddala naye era tetukoze ffekka tulina video brown yaba ku ground ne bigs naye tujja kukolagana nabo tuba twetaaga relationship ne bali abantu abali lightning nemala wangi lightning nemala twetagamu ebigalo bindi ebikubaza shadow box ebigattogato ebikubaga obudunga jakagalika Christmas tree tuberenga kintu kiteredde ne kaswere DJ oyo muzungu gogambe gwalese wiring muzimu yesebo n'ekirala asa amasimu tukwataga bbeyi bayinza okutuba twetaaga okusiba ebitanga ne Mickey Wine n'angamba naye agenda kubeerayo naye ani Mickey Wine Mickey Wine naye agenda kubaayo so which is really a good thing n'abalala abantu abalala surprise guests bangi nnyo kwegamba omukolo gugenda kuba gwa ssanyu already so far paying right now tulina abantu 4 abali confirmed basasudde dda so far everything is really good the less we are the more happiness we get waliwo abataddewo embeera of course ebyo tebibulamu ngaawo omanyi omukolo eguba omukolo ngaawo bimanyi basekiganda ne bannakiganda baagala nnyo okuba enkokola naye embeera yonna gye baataddewo musimanyi ati simanyi omukolo bannange omukolo gugenda mu maaso era ffe tugenda kunyumirwa we are going to have fun so mujje tusobole okunyumirwa munyumirwe naffe then mujjeko n'ekintu tekiyita IGP agirimu yobba okusaga tumanye Uganda IGP agirimu IGP wembeera wabeera tulina batakisebo nze IGP yankuuma seesiga bawalabu mbayina wano mbamanyi nze IGP yankuuma ne management yange kasamba ne IGP bamukuuma ompulidde seesiga bataki nze nga nze naye bamufuna mpola bajja kukuuma bawalabu sebo okuwulira mpulidde naye tegulugulu abasuubira okujja okusala ensawo munnanga bajja kukukwata bakusibe abantu bawanvu ennaku zino omuze omusanga haiti muwanguyira nedda anti wenkugambidde oli buli omu atugulira omulimu gwakola nga tulina bayita kutukwata tubba bubbi mwana ziragajitize bwebakubbira ettaki nabulina mu kyomulira ku pati twaliza awamu muganda wange Raymond omukolo gugenda kuba masavu ekintu kiriya era tugendagenfunye nti waliwo obugundu bwagala okuwa obutwabuleete mu pata yaffe eyo naye tugeza nojja kubankulaba ebyokuna tujja kujja teyabireetedde era buli omu yeereetera ebyokunywa bye waleeta obutwaba butuwe badde Kampala bazimbe zimmoolo boogera ne bubalamu abantu twabategekedde ekintu nga tetubawadde buzibu buli omu ajje n'ekyokunywa kye kyawulya kyayagala okunywa sibi ebino bwate simanyi mujja ate kulya atutukole naye era still tujja kubeerawo ne bamani atunda cocktails kubanga cocktails zinyumira nnyo ku boat and it's gonna be so hot ate kati omusana gwavuddeyo era ndoza weather ebadde nnungi sayizi eyisitoko mubeero okitegedde muganda we nekira omukazi omulala bamutwala tokaaba maziga tuleta abantu nga tebakabira bakazi ngaomukazi oba omulesi okabuliisi osuuliwoddemu mugamba tubikole nabula ife ey'Abamerika nti oyinza okwegoma omukazi omulala omugamba tubikole wabikkiriza nga mubikola naye tokaaba mukazi we bamutwala omuntu takaaba tokaaba otokaaba kyakwagala ate awo bamutwala akwagala tebamutwala so omukazi wo wajja ku lyato neegomamu kaboyi akusinga okunyirira kkiriza yitamu si bintu byakuyomberayombera ate kugulukula leero onywedde kaki ogambye onywedde kaki bagita Canada Cuba Havana Cluba bamuyita raamu asinga okuwooma Jamaican ram oyo yakola ne mu cocktails asinga vodka okuba owakabi n'ejjiini omanyi nno sente zagula just mipiira gya mmotoka ya mwana nenasazewo lenojenyobu banyige mbonyezi naye nga bino si bintu byange emipiira gya mmotoka kati omupiira gulemu okyusakyusa leero tukulaba onywa kino enkya n'onywa kiri bwe nasigaza likifugambe kati wenatuuka walina akabaala naye akabaala ndoza wakanywa akabaala kyakalaba mu nnyumba walina akabaala mu nnyumba yagunywa sasa nze ni senior dereva ne senior citizen
omenge gunywa budde gwa weekend ensanyuka nnyo nga nkulabyeko muganda wange naddala ku guno mbadde ndudde okujjako okubuuza ku bantu bannange mwebale kutwagala mwebale kutubeerawo kandi si Williams wuyo mulabyeko abo naye anti ajja kupata agenda kujja yansubiza amazina kupata eyo munnange agenda e Uganda lockdown yamukwatirayo kati ate okuturavulinga akyali Uganda yamala n'avaayo naye after 6 months so bannange abantu b'ettaki nammwe musobola okwogera ne Video Brown yes abantu b'ettaki mwogere ne Video Brown mu jaasi oba mwogere ne Sula oba ne DJ Newton oba musobola okujja mu inbox ne muncontactinga yes ne tubanga tusobola okwogera ne tulaba ngenda kujja eyo mu Apple byebyo ndowooza keeka akalango bwe katobe kawedde kyali wange kale ekibozibozi special tukiteekeweere oli ready leero kikubirewo ku page eyaffe ogimanyi tebaako pressure sanyalisane ku page era ngenda kati byole sasa zonna ni ya real life kati mnogo mnogo ndi mu real life sebe ndo zekatale yo kujade cha ukiri bado isamu kalango yes kalango itizamu tonzikiza kisa mwate nanje byana nyo ekibozibozi era kibeera ku real life ne tunyumyanyumyamu ne sebo ne tukubuuza nga naffe baana ffe tujja wano ku mukutu go sebo tuba tetusobola ate nnyo okunyumya ate nnyo nga bwe tunyumya eri kiba kiboozi special ndoze watu batajje ku masimu balinde ekibozi katandike ekibozi kale sebo neyanza nnyo aya basi salute